Muganda wange olunaku olwaleero bibadde biralamu wabula Bobi Wine ku wiiki munangate ey'okulala abadde munnange nga wali e Lubaga nga yatuuseyo dda naye muganda wange omusajja ayuugumiza munnangate wali e Lubaga era nga wankulukuku munnange akutte n'abooga abadde ne laale bbiri Lubaga North kw'ossa ne Lubaga munnangate South naye muganda wange kibadde kikambwe wabula akatambi kano kabadde kasaanikidde munnangate omukutu ogwa TikTok kw'ossa ne baggaayi bano ababadde ababiri muganda wange balina engeri gye basanyusizzaamu wali Bobi Wine agambye bannange leero ki kyentuuseekokko wano ekibadde mu katambi kibadde kikambwe nnyo nga boogeza ku munnangate okulaba bakira obwedda abantu nga bakutte munnangate bendera zaabwe newankubadde nti no obumu bubadde mu sayizi ntono kw'ossa n'endala nga ziri munnangate mu sayizi nnene bannange ekibadde wano kansooke mbikuweekokko. Wow, just munangate a moment Bobi Wine asoose n'abasanyusaamu kaawo. Bobi Wine ye musajja ayogeza munangate abantu obwama ye musajja asobola okubeera ng'ali ku laale n'asanyusa munnangate abali ku laale n'ogamba oh my god. Kakati nno bibadde byogeza abamu obwama kw'ossa ne baggaayi abo nabo balina engeri munnangate gye basiikuddemu abantu ku laale. Jjukira nti nno nkutegeezezza ne nkugamba nti nno Bobi Wine abadde wali munnangate Lubaga. Abadde ne laale bbiri Lubaga North kw'ossa ate ne Lubaga munnangate South. So nja kubeera nga nkuwa update yonna enaaba efaayo kakasa nti weekuumira ku Geminati Yugi kw'ossa ate n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo. Nzikiriza ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala.